kitaffe omulungi tukwebaza okutuyisa mu wiiki buli lunaku lw'oluwa lusembeza obwakabaka bwombi lindiridde nga tubuyigako enkyaleero okuwunga mu linnya lya Yesu Mukama waffe. Amina. Tweyanziza okufa n'essuubi ery'ebiseera eby'omu maaso. Gwe mutwe omukulu ogwa kwota eno togwerabira munnanga we tutambulira mpola mpola era tukkirizanga kwota tugitwala tutuuse ku kyokuyiga namba 8 ekyaweebwa omutwe ogwema nti essuubi ly'endagaano empya. Essuubi ly'endagaano empya boogera ku ssuubi ki wano Musumba? Essuubi ly'endagaano empya walitunuulidde otya? Ery'endagaano enkadde lyali ssuubi ki? Ab'endagaano enkadde baali balinda essuubi ki mukadde ky'omuka? Baali balinda essuubi ery'okuzaalibwa kwa Masiya. Ddala Kabiito. Era lyali twaliraba nga lyali ssuubi n'ery'okuzuukira. Ery'okuzuukira. Dennis, eddagaano empya ssuubi ki? Essuubi eririwo lya kuzuukira n'okulinda okudda kwa Mukama waffe omulundi ogwokubiri. Essuubi lyerimu balire baalindirira naffe tetukyalindirira enjawulo. Lyaleeta essuubi lino baali balinda akyali mu maaso n'azaalibwa n'atuukiriza essuubi lino kakati ffe essuubi tulinga abaalikwata ku bwoya kubanga yajja n'azuukira n'abeera ebibala ebiribiri. Katugende mangu mu maaso ku ssuubi ey'okuzuukira. Mukadde ojja tusomera Kakolinsi ekyolubereberye naye Kristo bw'abuulirwa nga yazuukizibwa mu bafu abamu ku mmwe boogera batya nga tewali kuzuukira kw'abafu. Naye abanga tewali kuzuukira kw'abafu era ne Kristo teyazuukizibwa. Era abanga Kristo teyazuukizibwa kale okuwulira kwaffe tekuliimu so okukkiriza kwammwe tekuliimu. Era naye tulabika ng'abajulirwa ab'obulimba aba Katonda kubanga twategeeza Katonda nga yazuukiza Kristo gw'ataazuukiza. Obanga abafu tebazuukizibwa kuba obanga abafu tebazuukizibwa era ne Kristo teyazuukizibwa era obanga Kristo teyazuukizibwa okukkiriza kwammwe tekuliiko kyekugasa mukyali mu bibi byammwe. Kale era n'abo abeebaka mu Kristo baabula obanga mu bulamu muno bwokka mwe tubeeredde n'essuubi mu Kristo tuli baakusaasirwa okusinga abantu bonna. Baani bano bawandiikidde abatakkiririza mu kuzuukira? Dennis awandikidde ab'Ekolinso. Lwaki tebakkiririza mu kuzuukira? Tebakkiririza mu kuzuukira kubanga bo bamanyi nti omuntu bw'afa aba afiiridde ddala eby'okuzuukira tebalina ssuubi lya kuzuukira. Mukadde kiwano kuyongerako. Abantu bano baali balowooza nti omuntu bw'afa okusinga ennyo yalaze n'Abakolosaayi ng'alowooza nti omuntu bw'aba akyali mulamu yagenda okugenda mu ggulu. Omufu tagenda. Ofudde ofiiridde ddala. Era ne wabawo n'endowooza endala oba n'enjigiriza endala gye twayigako emabega egamba nti omufu bw'afa alina ekimuvaamu kyo ne kikola ki? Kigenda mu ggulu. Abakristaayo abasinga obungi mu Kolinso baali Bayonaani abalina enzikiriza y'Ekiyonaani egamba nti omuntu alimu ebitundu bibiri, omwoyo guli butafa n'omubiri
mubiri era bakatonda abatonda omuntu baali babiri omunga mubi demigog yatonda omubiri katonda oyo omubi bwe yatonda omubiri kyeguva gutwonyabonya negufuuka ekkomera erisiba omwoyo omwoyo guli gunoonya we gutolokera gufulume gube mubiri era omuntu olufa negufuna eddembe. Kakati Pawulo ajja abuulira enjiri ate abuulira okuzuukira n'omubiri nga kweguli ate bali gwe bewalira ddala wetayagalira ddala bwe bakkirizanga enjiri bajjanga n'enzikiriza zaabwe bwe bajja nazo ne zijja zigootanya enzikiriza entuufu ey'okufa n'okugyabuulira. Kakati ekibuuzo kigambo ekyokubiri nti lwaki okuzuukira kuno n'obulamu obutagwaawo kikulu nnyo eri Pawulo bakyakitwala nga kikulu nnyo nti bwe kutabaawo n'okukkiriza kufuba kwa bwereere. Lwaki mukyala Kabiito? Okuzuukira kuno kukulu kubanga kutuwa essuubi ery'obulamu obujja nga twambadde ogutavunda era ogutafa. Bali nnyo nekyoyongerako Sebo. Pawulo lwaki mu bulamu buno mwe tutambulira akimanyi nti bwosi bwa lubeerera, amanyi nti obulamu bwa kaseera buki buseera, ne Mukama waffe eri bwe tunaabanga tugenza okutunula abwogeraku nti ye yagaba obulamu obutagwaawo. Pawulo atunuulira abantu bano nga olw'essuubi lyabwe ffu bwe baba nga tebakkiririza mu kigambo kuzuukira, kuba mu bulamu buno bwa kaseera buki. Era Owaleesoni bwe yabadde ayanjula yaleese ne kasitoola akagamba nti omuwandiisi historian omu yawandiika ku kikabiina k'abantu ng'omwana bw'azaalibwa nga bakaabirawo ne bennyamira nenyo ng'ensonga kubanga agenda mu bulamu bw'okubonaabona. batuufu naffe kuno tutuuma amannya agalaga nti omwana azze mulazikulabe byekwaso byansi ensi nzibukubwayo ebonyabonya obulwadde obwavu n'ebirala naye weewuunye abo bonna ku nkomerero kufa. Naye n'ababirina nga Sulemaani yalina byonna byetaaga. Tujja kulabanga naye ku nkomerero talina kyebifunamu. Pawulo kyava agamba mu Olwasatu mu 2 tusomere. Mu Olwasatu mu 2 yayogedde bw'ati, Bakolinso 15:32, obanga nalwana n'ensolo mu Efeso ng'omuntu obuntu ngasibwa ntya, obanga abafu tebazuukizibwa tulye tunywe kubanga tufa enkya. Obanga abantu tebazuukizibwa tulye tunywe kubanga enkya tufa. Sulemaani yagezaako okulya n'okunywa. Sulemaani yagezaako zaabu ne feeza, music. Mubimbuulire abakyala bameka 10 n'ebirala buli kimu yagezaako. Naye ku nkomerero tusomereko mu Bubuulizi essuula 2 8 okusa ku 10. Bubuulizi 2:8 agamba era neekuŋŋaanyiza effeeza ne zaabu n'obugagga obwa buli nsi obw'obwakabaka n'obw'omu masaza, neefunira abasajja abayimbi n'abakazi abayimbi n'ebisanyusa abaana b'abantu abazaana bangi nnyo, kale nemba mukulu ne neeyongeranga okusinga bonna abansooka mu Yerusaalemi, era amagezi gange ne gabeera nange
na buli kintu amaaso gange kyegeegombanga saakigama saaziyiza mutima gwange obutalaba ssanyu lyonna kubanga omutima gwange gwasanyuka olw'emirimu gyange gyonna era guno gwe gwali omugabo gwange ogwava mu mirimu gyange gyonna. Awo ne ndyoka ntunuulira emirimu gyonna emikono gyange gye gyali gikoze n'okutegana kwe nategana okukola era laba byonna butaliimu nagoberera mpewo so nga tewali kintu kigasa wansi wanjoba. Lwaki tebigasa? Lwaki tebigasa? Kubanga ffe byetwegomba byonna yebirina. Yali anoonya ki? Kumatizibwa. Webale nnyo. Lwaki ku bungi obwo bonna bwa buli kintu teyabufuna? Teyamatizibwa. Lwaki teyamatizibwa? Kubanga wandigambye nti ffe abanaku tetumatidde kubanga neegomba nti senga nfunye bwenfunayo $2,000 nenga nti senga nfunye 15 nandibadde bulungi. Naye ye buli kintu ekirinamu excess still tali satisfied nga afaanana n'ono alina ebiri ayagala 15. Obwo bwe bulamu mukadde musumba, obwo bwe bulamu bwe tulimu nti ekibi bwe kyayingira okumatizibwa ne kuggwaawo Setaani n'atuleetera obwetaavu obwa buli kaseera. Banaggagga abasinga obugagga mu nsi yonna ne kankano bali mu kulwana be basinga okwetaaga tebamatizibwanga kubanga waliwo ekifo Katonda kye yali atutaddemu kumatirira ku ye kubanga ye byonna mu byo na bwe tuva ku ye kumatirira tewali kiba kitegeeza nti ensi tetusobola kugimatira. Suleiman kyava alemererwa okumatira naye ky'omukisa omulungi nti naye kuluvannyuma yakimanya nti byonna byabadde agoberera mpewo na butaliimu. Waliwo wano ka statement yakava mu katikisimu eyawandiikibwa edda Anglican Church bagamba mbu thou hast formed us for thyself and our hearts are restless till they find rest in thee. Kyatwekoledde Katonda yatukola yatwekolera naye emitima gyaffe yayaana paka lwe gifuna okuwummula mu ye ebintu bino tebiriimu kimatiza n'olwekyo kiwummulo kiri mu ye. Essuubi lirina eddungi nti kye tuyayaanira yakireeta yakikolerera era yasitukira ddala ye mwennyini teyatuma najja nakyo. Asuubiza abayigirizwa be abanoonya Sulemaani bye yanoonyanga. Abayigiriza emyaka gyonna gye yamala nabo nga banoonya bya Sulemaani before bwakabaka power bugagga n'abasuubiza mu Yokaana 14 musobola okutuusa ku 3 nga bagamba nti omutima gwammwe tegweraliikiriranga mukkirize Katonda nange munzikirize. Mu nnyumba ya kitange mulimu ebifo bingi ebyokubeeramu. Singa tekiri bwe kityo nandi bagambye kubanga ngenda okubateekerateekera ekifo era obanga ngenda okubateekerateekera ekifo ndikomawo nate ne mbatwala gyendi nze gyendi nammwe mubeere. Omutima gwabwe gwali gweraliikiridde lwaki? Ki ekyali baleetera okweraliikirira? Dennis. Twalaba mu ssula ey'okumin'esatu baali bamaze okusembera ng'ababuulidde amamu ku mmwe mugenda kunneegaana mugenda kukola kino na kino ne batandika okweraliikirira abagamba ate ngenda kuweebwayo bo bye baali bamusuubiramu nti agenda kuteekawo obwakabaka ku nsi
bafune agafo bafune ebintu babenga bebafuga ate yabagamba birala okubagamba nti temweraliikirira bino bye mwagala ngenda genda eri waggulu mbikole ki mbitegeke mujja bifuna mu bungi n'ekimu ku byali bibeeraliikiriza they were devoted to Christ for a cause kati bwagenda kitegeeza ne cause eba esaanawo ate nga cause bagisasulira dda baleka ebyabwe nga cause erabika ejja kuleeta nebisingawo kalina kyeyongerako abantu bano baali batuufu okweraliikirira ye kuba tuli mu nsi ya kiki ya kibi kakati bino byabagamba babiwulira mukkirize Katonda nange munzikirize bujulizi ki bwe tulina nti tebabiwulira obujulizi buwerako kubanga Yesu Kristo bw'amala okukwatibwa n'atwalibwa bw'akwatibwa bonna buli omu n'akwata liri ekikwewuunyisa nti Peetero yatuuka n'ekiseera n'agamba nze nzizeeyo mu kukola ki mu kuvuba tegeeza bino tebyakola makulu gye bakola ki gye bali Nsomba tulabayo mu kukkirira wansi Filipa olwokutaano n'olwomukaaga neziddako babooza tulage kitaffe naye ng'ava kubagamba so okulaga nti tebabitegeera tetumanyi gyogenda nekkubo tetulimanyi tutya kakati ffe ate yali amanyi bulungi nti tebabitegeera bw'abuuza nti mumpitaani wani namugamba nti oli mwana wa Katonda namugamba siggwe kitegeeza yali akitegeera bulungi tebamukola ki tebamutegeera ne byabagamba tebabitegeera kakati kasookedde abasuubiza kino ebbanga liyise emyaka gigino gigenze gisuseremu kumpi ng'ogyeko bali tetulinayo ku mulembe guno batandise kwebuuza what happened, why did they delay? Bwe bakyebuuza babeera bakyamu batuufu ate nga mu kubikkulira gye twasomye mu lesoni obwedde atugamba nti kubikkulira 22 obwedde atugamba nti nzija ki mangu n'empeera yange erinange yakizeemu emirundi 3 miramba gye tutasoma olw'obudde ennaku zino abagamba nti why the delay tebaliyo babeera bakyamu. What's wrong with that question? Kyala Kabiito. Bwe tukyebuuza ano tuyinza obutaba bakyamu kuba ffe tufugibwa ebiseera naye ate we cannot consider it a delay kubanga Katonda tafugibwa biseera. Kinyonyole kituufu bulungi nnyo naye kinyonyole. Katonda tafugibwa biseera ffe okulaba okwaffe era okutugambisa nti aluddeyo ffe tulowooleza wano ku nsi mu myaka emeka myaka bw'owezaayo 7 ne tugamba mukadde waffe akaddiye ennyo era bw'alwalamu awo kati nenga mutandika n'okusaba awummule kubanga mulaba awangadde kinene naye ate Katonda olw'okuba nti ye mutonzi w'eggulu n'ensi alaba okusinga egyo emyaka 7 egyo emyaka 7 katono nnyo era bwe twasomyeko mu Petero ekyokubiri 3 olw'omunaana nti emyaka 1000 gyali oba gye tuli lwe lunaku lumu mu maaso ge ye tafugibwa biseera. Kakati bwe tuba tugamba nti aludde ng'ate emyaka 1000 lwe lunaku lumu tuli mu myaka gya 10 meka 2 ezo nnaku mmeka ewa Katonda nnaku 2 Dennis nsomba n'okugamba nti dire ffe tugipimira ku ki okugamba nti aluddeyo kubanga Katonda ono
tuba tumunafuyiza nga tumutadde ku kaleva akatono bwe kati kubanga ebintu byakolako bya entire universe ffe tulowooza ku kasi kaffe kano kokka naye nga ye byakolako bya entire universe so okugamba nti dire tugipimira ku ki according to whom zikuteesa Musomba fe okugamba nti aludde tekyandibadde kya saidi yaffe kubanga kisinziira bwe mba nagenze ekireka wansi mu tawuni nga nekumalayo eddakiika 3 nemmalayo essaawa mba nduddeyo naye twateesa naye ddi yatugamba jaddi era ku program twalabanga ekiseera kituuse aludde oba according to the program n'olwekyo attitude kyentuufu okutunuulira okujja kwa mukama waffe twalabye yasoose n'agamba nti mukama waffe talwisa kye yasuubiza ng'abalala balowooza okukola ki okulwa naye agumiikiriza buli muntu yenna okutuuka ku kwenenya okw'amazima mu kutunuulira okwaffe kwe twandibadde tutunuulira kuli kumu nti twanditunuulire Yesu nga nannyini buyinza bwonna ne tumukkiriza najjuza emitima gyaffe essuubi ery'okujja kwe tessuubi lino ery'okujja kwe bulimala okujjula mu mitima gyaffe ffe si ffe tumugerera ebiki ebiseera ffe tugamba nti wanajjira wanaatukola ki kubanga ffe kasita ekisuubizo tuli mu ye ate olw'obudde nti mukyala Kabira waleese concept gy'otanyonyodde bwewagala nti Katonda tafugibwa biseera ye ebintu byagerako ayogerera mu eternity mu mirembe na mirembe ye context ye ffe twogerera mu gino egyaffe ensanvu akati mu nsanvu ani ku ffe yali alindiriddeko n'akoowa oluvannyuma lw'okulindirira emyaka 2 tulindirira wakati wa nsanvu wano bwe gigwako bwe tufa nga ddira ekola ki nga weewummulira akati olwo ajja mangu bw'omala okwebaka ajja mangu bamala okwebaka abajja mangu bano abakyalimu 5 omwana be balaba nga aludde era olwaleero bwajjira wano abaafa mu myaka 12 eziyise balaba nga ababadde bakeebaka n'olwekyo ekibuuzo tukiveeko Musomba okufa kya bulungi bwaffe balina omukisa abafiire mukama waffe tulema okustrugglinga n'ensi gye bawummula mu kutegana kwabwe n'ebikolwa byabwe bagenda nabyo kuba okulindirira Kristo olwo nekyandiikibwa ekirala kankikukujja kinoonya kwa muwendo nnyo okufa kw'abatuukirivu be mu maaso ga Mukama kwa muwendo okufa kw'abatuukirivu be kaakati bwajja aleeta ki abasuubiza ajja naye aleeta ki bulamu butagwaawo njagala nga ogenda tusomera ekyandiikibwa kino ne bannaffe bonna abatuwuliriza njagala tukiwulirize nga tunoonya ffe tulina bye tweyagaliza mu nsi naye Katonda ne Yesu Kristo n'Omwoyo Omutukuvu bo kiki kye basinga okutwagaliza kiki kye bakolerera ku lwaffe tukiwulirizeeko nnyo kati tusomere Yokaana 6:26-55 ku lunaku luli mulisaba mu linnya lyange so sibagamba nti ndibasabira eri kitange 6
agamba Yesu n'abaddamu n'abagamba nti dada mbagamba nti munoonya si kubanga mwalaba obubonero ne kubanga mwalya ku migaati ne mukkuta temukoleranga kyakulya kiggwaawo naye ekyokulya ekirwawo okutuuka ku bulamu obutagwaawo. Akabatuwuliriza bakawulirize naffe tukawulirize. Bo balina kye banoonya. Yes. Balina kye bamunoonyaako. Bifunanga ebyabwe biwedde. Kasita bakkuta. Wena cause. Naye ye kiki kyabaagaliza? Kulya ekyokulya ekyobulamu obutagwaawo. Genda maaso. Omwana w'omuntu kyalibawa kubanga kitaffe ye Katonda amusizzaako oyo akabonero. Awo ne bamugamba nti tugire tutya okukola emirimu gya Katonda. Yesu n'addamu n'abagamba nti guno gwe mulimu gwa Katonda okukkiriza oyo gwe yatuma. Awo ne bamugamba nti kale kabonero kigwe kokola tulabe tukkirize. Okola mulimu ki? Bajjajjaffe baaliranga emmaanu mu ddungu. Agenda yabe mugiwulira. Cause mugiwulira. Genda maaso. Mu ddungu nga bwe kiwandiikibwa nti yabawa emmere okulya eyava mu ggulu. Yesu n'abagamba nti dada mbagamba nti Musa si ye yabawa emmere yava mu ggulu. N'ekitange yabawa emmere ey'amazima eva mu ggulu. Kubanga emmere ya Katonda yeeyo eva mu ggulu ereetera ensi obulamu. Awo ne bamugamba nti Mukama waffe tuwenga bulijjo emmere eyo. Yesu n'abagamba nti nze emmere ey'obulamu ajja gye ndi enjala temuluma anzikiriza ennyonta terimuluma n'akatono. Sikateba mulye. Naye n'abagamba nti mundabye era temukkiriza. Buli kitange gwampa alijja gyendi. Ajja gyendi siri mugobera bweru n'akatono. Amina. Kubanga saava mu ggulu kukola kye njagala nze wabula oli eyantuma kyayagala. Kyayagala kiki? Eyantuma kyayagala kino mu bonna be yampa aleme okubula n'omu naye amuzuukirize ku lunaku olw'enkomerero. Kubanga kitange kyayagala kye kino buli muntu yenna alaba omwana n'amukkiriza abe n'obulamu obutaggwaawo. Nange ndimuzuukiriza ku lunaku olw'enkomerero. Awo Abayudaaya ne bamwemulugunyira kubanga yagamba nti nze emmere yava mu ggulu. N'abagamba nti ono si ye, ne bagamba nti ono si ye Yesu omwana wa Yusufu gwe tumanyiiko kitaawe ne nnyina. Kaakano agamba nti yava mu ggulu. Yesu n'addamu n'agamba nti temwemulugunya mwekka na mwekka. Tewali ayinza okujja gye ndi kitange eyantuma bw'atamuwalula. Nange ndimuzuukiriza ku lunaku olw'enkomerero. Kyawandiikibwa mu bannabbi nti ne bonna baliyigirizibwa Katonda buli eyawulira kitange n'ayiga ajja gye ndi. Kakati ekibuuzo olw'obudde. Katonda ne Yesu ne Mwoyo Mutukuvu. Oba nsooke mbuuze bo baagala ki ekibali obubi? Baagala tulemu okubula tusobole okwefunira obulamu obutaggwaawo. Ngamba bano bayogera nabo. Bo baagala byanfuna mmere tuwe Bwakabaka olaba ne baliya fiizi nyumba power bibaagala bo. Njawulo zero naffe kaakano. Era bamugambye nti kolayo bikole tujja kugoberera. Kabonero kikotulaga tujja kugoberera. Musa yagiranga mmere nawe gira emmere. Naye emmere eno Musa gye bagikabiranga tebalina mmere enjala ebaluma. Bwe yagibawa mu bungi baamatira. Nedda. Tebakaayina nti emmaanu eno emisiri twalyaga obutungulu ne bujju n'ennyama. yayagala kuba waki instead.
eternal life. Bazuukiza Everlasting life. n'obulamu obutakola ki obutagwaawo. mu ssuula eno bwawukana butya ne bye baagala bino Katonda byayagala okubawa byawukana bitya ne bo ne bye baagala mukadde bwe baagala ne baba naafuna ebyenkana ki tebijja bamatiza bajja kusigala mu bwetaabe ku nkomerero baffe naye byayagala okubawa ye kwe kujjula mu bo bamatire era agambye nti ndibazuukiriza ku lunaku olw'enkomerero akyogera emirundi 3 mu ssuula eno ekyokubazuukiza n'akyogera emirundi 5 ekyokubawa obulamu obutagwaawo. abo bawaddi Dennis bufunwa ddi kasita omuntu akkiriza that moment afuna obulamu obutagwaawo kati akkiriza omwana kakati akkiriza omwana n'abufuna amatira okusinga oli anoonya biri amatira kyenavudde njagala ennyo ka statement ke nawulidde awantu eternal life now is not length of time but quality of life. Obulamu obutagwaawo kyetuba tutandika nabwo kaakati eri abagamba nti twamukkiriza naye nga tufa naye obulamu obutagwaawo tebukoma ku kupima biseera. Obulamu obutagwaawo buli ku quality of life. Yokaana 10:10 najja zibe naki n'obulamu zibe nabo mu obungi. Obulamu buno tugenda bufuna ddi kati bwe tumala okukkiriza Yesu Kristo ng'omulokozi waffe ngamba obulamu obujulidde ddala obujjuvu ddala enyawo andi nadduse edda ngenze Wednesday Nsonga Yokaana 6:47 atugambye nti I tell you the truth, he who believes has everlasting life. has akkiriza alina ddi there and then wakkiririza kakati nze akkiriza genuinely nina everlasting life. Sulemani ali mu kunoonya ng'akozesa bino akozesa biri tabulina nze abulina bunkolera ki ekyenjawulo oli kyatalina nze abulina bunkolera Dennis nze abulina bumpa peace of mind bumpa emirembe n'empumula rest in Christ. naye tugirina ddala tugirina Musomba aba mulina era Musomba emirundi egisinga oba oyagayaga bikutabuseeko kino na kino kasita ogamba nti Mukama akolanga bw'oyagadde ng'omutima gutekkuka ng'omugugu guwewuka ng'obulamu bugenda mu maaso. kuteesa fe abamulina abamukkiriza agaye tulina naawo quality of life eyange ekyuka etya okuva ku oli akyayiga ebiyige kimpa okulo munze okukkiriza Dennis agambye nti kimuwa peace of mind. Ono agambye nti mu kabigo wakati mukatamu nsobola okumugamba nti take over nembeera mu muliro naye nga ndi mirembe yongerako bwemba ne Kristo nga ye nzikiriza ye nannyini byonna mba siina kye neetaaga kirala.
kama ye musumba wange seetaagenga mukadde olina kyoyongerako bwe tumukkiriza n'afuga obulamu bwaffe enjawulo erabika ne bwe tuba nga tutambula mu bulamu obwa bulijjo obwa buli lunaku abantu bwe batutunuulira era balaba nga tulina akamwenyumwenyu neewunye abajjudde ebintu ate bebasinga okubyagala abanoonya temusanga nga emirembe kola ki talina naye ffe bwe tumala okumukkiriza najjula mu bulamu bwaffe mu mutima gwaffe mulimu ekifo ekitajjula naye Yesu Kristo bwe tumukkiriza n'atuula ku nnamulondo y'emitima gyaffe kati ebibadde bireeta wasiwasi byonna yabeera waali nange kanyongereko essuubi nti bino byonna byenkuluusanya naye enkya bivaawo this too shall pass nakino kijja kuyita ne bwe naafa nga kino kinoonya kunzita n'okufa ono gwe nakkiriza yalina ebisumuluzo by'entaana yange somba awo bwe mbanga waliyo okukkiriza okusukka okufa ekyo kiki ekiyinza okundeetera okutya mu nze okuggyako okufa bwe mba nfunye essuubi erisukka okufa teri kiyinza kuntiisa amina lwaki kuba ndi mu ye nannyini afuga okufa ononsonyiwa tukwongereko kubanga kwolese kakulu nnyo ekibonyabonya ensi eno njagala bwe mba nfunye ku ssanyu saagala linveeko njagala libeere lya buli lunaku ono alina abakazi b'1,000 ayagala abeere nalwo buli kaseera nga mugasa owa ssente ze owaki naye weewuunye kiki ekibatemako bonna kufa nekujja nekukutemako nekubikulesa ate okimanyi nti ojja kufa amataka go gonna n'olekaawo Yesu kyatuwa atuwa essuubi erigamba nti ne bwofa ndi wamu naawe amina ndi wamulamu amina weebale nnyo akagombe kalivuga akadde kaffe nno kakati akadde kavuga akagombe kakavuge akagombe kakavuge Abasosolanika balina ekizibu Abasosolanika kyabwe kyali kizibu ki enyebu ekizibu kyabwe kyali nti abamanyi nti nga bafuba nnyo okukuuma abantu baabwe nga balamu kuba baalinga balowooza nti abali baabalamu Kristo baalitwala so nga bw'oba ofudde ebibyo biwedde teri ssuubi lyakuzuukuzibwa na kutwalibwa bwe baali balowooza kyekyali ekizibu kyabwe Pawulo kyava alwana okubannyonnyola n'agamba tetwagala mu abooluganda obutategeera ebyaba abebaka muleme okunakuwaleeranga n'abalala abatalina ssuubi kubanga bwe tukkiriza nga Yesu yafa n'azuukira era Katonda alireeta bw'ati abebaka ku bwa Yesu wamu naye nno kijjawo endowooza eri abasajja n'abakazi abalowooza nti omuntu alina ekimuvaamu ne kigenda mu ggulu ng'omwoyo gwagenze mu ggulu Pawulo ategeeza nti abaafa era wanannyonnyola n'agamba nti ffe abalamu tetulisooka abakola ki abebaka n'olwekyo obulamu obutagwaawo buno bwe tulinda tubulinda ddi tubufuna kati tufunako deposit naye ate eriyo obujjuvu buli obujju tetubufuna akagomba ak'enkomerero bwe kalikola ki kubanga kalivuga n'abafu balizuukira eryo essuubi liri gyoyogeddeko
oba ndi mulamu oba ndi mufu terikiri enkana. Kakati bwe kalivuga njala tusomereko ndowooza mukase ekyandikibwa ekisembayo bwe kalivuga Abakolinso ekyobebere 15 35 kusana bwe kalivuga. Naye omuntu alyogera nti bafu bazuukizibwa batya era mubiri kigwe bajja nagwo awo musirusiru gwe kyosiga tebannamu wabula ngefa gyosiga tosiga mubiri oguliba wabula empeke enjereere kozi ya ngano oba yangeri ndala ne Katonda agiwa omubiri nga bw'ayagala era buli nsigo agiwa omubiri gwayo yokka. Ennyama yonna si nnyama si nyama emu naye endala y'abantu endala ya nsolo n'endala ya nnyonyi n'endala ya byennyanja era waliwo emibiri egy'omuggulu n'emibiri egy'omu nsi naye ekitiibwa ky'egy'omuggulu kirala n'eky'omu nsi kirala ekitiibwa ky'enjuba kirala n'ekitiibwa ky'omwezi kirala n'ekitiibwa ky'emmunyeenye kirala kubanga emmunyeenye teyenkanankana naginnaayo kitiibwa era n'okuzuukira kw'abafu bwe kutyo gusigibwa mu kuvunda guzuukizibwa mu butavunda. Kakati awo njagala okuvaawo tutandika okuwulya kyetulindirira nga tukikompeyalinga nekyetuli kati buli omu kufu wano alina ekimukwatako gusigibwa muki era gusigibwa mu kuvunda gusigibwa mu kuvunda kantandikire kulwana mu bbiri era n'okuzuukira kw'abafu bwe kutyo gusigibwa mu kuvunda guzuukizibwa mu butavunda gusigibwa watali kitiibwa guzuukizibwa mu kitiibwa gusigibwa mu bunafu guzuukizibwa mu maanyi gusigibwa mu mubiri gwa mukka guzuukizibwa mu mubiri gwa mwoyo. Obanga waliwo omubiri ogw'omukka era waliwo n'ogw'omwoyo era bwe kityo kyawandiikibwa nti omuntu ow'olubereberye Adamu yafuuka mukka mulamu Adamu ow'oluvannyuma yafuuka mwoyo oguleeta obulamu naye eby'omwoyo eky'omwoyo tekisooka eky'omukka oluvannyuma eky'omwoyo. Omuntu ow'olubereberye yava mu nsi wa ttaka omuntu ow'okubiri yava mu ggulu ng'oli ow'ettaka bwe yali era n'ab'ettaka bwe bali bwe batyo era ng'oli ow'omu ggulu bw'ali era n'ab'omu ggulu bwe bali bwe batyo. Tulirako ku kifaananyi kitulaga bw'ali bwe yali ng'azuukidde kifaananyi ki kyemuyinza okumpaako ne mmanya nti nange kakati awo bwe ndizuukira ngenda kufaananako bwe nti mumpeeyo ku kifaananyi. Thomas bw'ayoyo okukakasa ddala y'ono Kristo n'amuyita akwateko mu bituli by'emisumaali nga yeye naye nga kati ate omubiri gw'alina weewaawo ebiwundu bikyalabika naye tebiriiko wadde akavunda wadde kikuba oluvannyuma lw'ennaku 3 ali mu ntaana naye byandibadde birenyanga n'okumusemberera kizibu. Otyo sebo ekifaananyi kinene ekya Mukama waffe mbu bw'amala okuzuukira mu nnyumba teyeetaaganga kuyita mu luggi kumuggulira kubanga omubiri gw'alina gwaggulu gwa mwoyo yayingira buki mbu n'ayingira n'atuula nabo n'amenya ekyennyanja n'abawa n'okulya ne balya nategeera nti kyokka nga abasanze abo kagamba olaba enjawulo nene ey'omubiri egy'eggulu ku mubiri nabino bye tulina kati Dennis tuma n'omubiri guno gwe tubonaabona nagwo ebirwadde enjala obwavu tunaafuna guli omubiri omulala tujja kuba tetukyabimanyi nako yadde Piraato ng'akyasobola ogukwata oguli nedda kuteesa Omusumba bw'amala okuzuukira bw'ati yagamba Mangadale natonkwatako ekitegeeza nti yali guno omubiri gwe tegukyasobola kukwatagana na guno gwansi yira ate Thomas yamukwatako awulunga amaze okuvaayo mu ggulu naye awo katwongereko
awo katwongereko mu Luganda bavunula tonkwatako naye mu lulimi Oluyonaani yamugamba don't cling on me onelipako kirabika Magdalena bwakitegeera nti yono najja amukwata yamukwata butamuta toddayo kuva kati wina mugaa nti gundi nta nkulinzeeko ndabye naye sinabona kugenda wa kitange naye bwe kisigala waliwo tugambye nti omukwatako eriyo n'abajamu n'ebirala naga nti abakazi tebakwata ku basajja bekiiki enyama nsomba guno omubiri omupya tegwetaaga nakubonaabona na fuel prices kubanga abayigiriza bwe baba bavudde ku ntaana wali bali disappointed batambula byabwe banyumya mboozi n'abeegattako tebamanyibutuka east oba west ne batandika okunyumya naye tomanyi bifudde Yerusaalemi oli wawaggulu naye tebaalaba gyafubutuka kakati bwogenda okugattagatta byonna byatutegekedde byatwagaliza n'obigeraageranya ne byetugoba byetutawana nabyo ebigwawo ekonomeno nolabanga Sulemaani yali mutuufu kugoba mpewo Musumba ekyamazima tukome wano obudde bwaffe buweddeko mukadde waffe atuli bubi kale bannange tulina essuubi ery'endagaano empya essuubi ery'okuzuukizibwa n'obulamu obutagwaawo Katonda Kakembo wengenda okweyambulako ekibiri kino bampa omubiri omujja ogw'omwoyo okufaanana n'obwa Mukama waffe Yesu Kristo. Nene situsabire. Mukama Katonda twesunga olunaku olwo lwe tuli kulabako Mukama Katonda katuwonya omubiri guno ogw'ebizibu Mukama Katonda. Tusaba olunaku olwo Mukama Katonda ffenna ne bannaffe otuyambe tulabeko era tulutuukeko mu nnyala ya Yesu Kristo Mukama waffe.